Okuvira ddala ku balaza abakakiika ak'ebyempuliziganya kayita Uganda Communications Commission kazze kakola ebikwekweto ku bantu abalina ebizindaalo ebikola nga leediyo mu bitundu olw'okukola emirimu nga tebali mu mateeka. Kyakukwata ebyo ebizindaalo ebikola nga leediyo ezitalina layisinsi. Kino kye kiwaliriza bannannyini emizindaalo okuva mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Ismail Byekwanso okuŋŋaanira ennamasuba olw'okulwanira omulimu gwabwe balabe kikibazaako. Sende Byekwaso ategeeza abantu bano nga bangi ku bo bwe baali bavedda ku mateeka ga UCC era ne batandika okuddukanya omulimu guno mu ngeri etali ntuufu omuli okuwoganyiza abantu ebizindaalo obudde nga tebunnakya. Okuddukanyizaako pulogulaamu ezitali mu mateeka nga wano kyaleetera bangi okumenya etteeka lya UCC erya Electronic Media Act. Kikumunya. Ekyamazima abantu abadde bakyasigadde nga tutambula nabo mu mateeka tebasukka 10. Kubanga ne memba eyali ku mateeka abadde atambula n'atuuka gy'atuuse n'asanga ng'omuzindaalo gweyogerera bye gwagala n'omukubeera n'oyita ewuwe nga naye akikoze n'omugamba owaayo naga owaayo kakati ab'enjuti nayiseewo nga bakikola buli wakitowakwata nze gw'ogambako onjooga bujoozi. Bo bannannyini mizindaalo bangi ku bo okwawukanako n'abalala bakirabye ng'omulimu gwabwe gubadde gwonooneddwa nnyo abo abagwenyigiramu era wano ne bategeeza nti UCC okwenyigiramu etereeze kiyinza okwongera okubayamba. Ekimu ku byatuviiriddeko ebyo yandiba nga yenkola yaffe omuntu n'ozuukuka essaawa 11 n'otandika okuba music waliwo atalina busobozi mu nnyumba y'okuba music kati ku ssaawa zino tuli wanofe abalumirirwa naye abamu Mr. Nsubuga n'olukiiko mukimanye gye bali bakola era nga beebo abaatuviiriddeko embeteza nze kyendowooza okubeera nga baatugaddewo. Byekwaso ategeeza nga bannannyini mizindaalo bano bye baabayise okwongera okumanyagana mu bizinensi eno okwosa n'okukendeeza ku misolo gya bannayuganda ekitongole kya UCC ze kyakozesa okugulayo ebifo mu bitundu by'eggwanga. Kwekyamazima mu UCC waliwo abaagenzeyo kumwe muwerako naye buli eyagenzeyo bamuwadde ennamba yange obwedda munkubira mbadde mu UCC mwamikundi nampa ennamba nti ekigendererwa baayaga oba nabo bennyini baagala tubeere eddoboozi litya bwe tubeere eddoboozi limu webaga okutuggala tekyetaagisa kuteeka mu mawulire bagamba bugambi kyamaani n'olukiiko lwetukwagala nga tugenda tusinkana UCC. Wano abantu bwe basabidde ssente waabwe okwongera okwogerezegana n'ab'ekitongole kya UCC kubanga baagala omulimu gwabwe kubanga bw'oba olanga nga nze nteekako music ndage abalangidde wo nti nange wendi kati nze omuzindo ogwe gumaze okumpi myaka 10 nabo bakati waliwo emirala nga 6 era bulijjo okkubira essimu. Era okuŋŋaana ono lufundikidde ng'abantu bano bakkiriziganyiza okujjuza ebiwandiiko ebigenda okubatambuliza mu makubo amatuufu. Ronald Kakoza yakusakidde gwe mu kulwa Bukedde TV. Fetusinga okwetaaga.